Tumi wonga buli jonza bedu nego bebe. Gata suna genda ama ulide gafe, nsaba ulidize binu kubabi kulunye. Kusaba wekume, wekume, kupa wabula dejebuli, ate buta. Nomu kamutono mumaru alido. Wekume, wekume, katonda sigale waka katonda jaku gabirida. Sigale waka katonda jaku gabirida, tusabe katonda kubabi mbude bunu tuwe taganyo katonda kusinge chintuwe chidala. Ama ulide gaga nomu bujuvu. Tova koga genda kubeira manyuvu. Diana Nabatanzi ngono TV presenter yandibali kebi mulabo oba ebimuketa ono luvannyuma ye ne Rwasa okweta babijjamu mpalana era bombi ne beeketa Rwasa yandibanga Diana yamusigalamu kuba agezaako okwegumya akoze buli kimu wadde kale yafuna omukazi omujja omugaggo ono akyayolesa nnyo obujja wiiki ewedde eyo gye tukubye emabega Diana yalabiddwako ng'ayolesa ekitone mu katambi kano ng'era alaga Gasi mujega, ngera bwamola ku maaso ge amanene. Ono yamenyewo Robi na Mweruka Sanyo, waddenga bonna bakola ku ziterefayina. Ono oluyimba lw'eggwanga aluyimbisa Sanyo, ayimba buliko tayimba z'obanga yina. Ateka mune gono tafulatinga doza namwe mwamwera biddeko ne mujajinga gaye yabaddeka bimbinga yakadiginga alage nnimironji mu terikyerakinga abantu ensonga eno yabakubye wala okulaba serebu wabwe nga akaba wala yo terefayina yatandise okunaku wala emundu yabwe menya abantu tebajewala abandi bagamba yaswazizza obuganda kuba BBS terefayina bweri anda mbwere mmengo kati olulusu bamuwanda ne ku TV bandi baba amugobye Luganda. Ye Diana yavuddeyo n'ategeeza bwekyokumuwebula bwe mutyo temukigeza mukyala wa kitiibwa muba mumulengeza mbwera mukyala ate Katonda gwakulembeza era ono yavuddeyo n'akuba emmeeza n'agamba oyo Rwasa yatamuweeza yamwesonyiwa naye ye tamwesonyiwa amuyinako ennugu kuba yanaaba olweza mbw asuubira wanaakola ebyo hajja kwezza akola buli kimu kuba ssente zaziweza n'era abo mbutegulwa zaabu kaabe feeza sirimuddira akomye ebyo bye yeewenza. Jukira Rwasa yafuna ekimyula oluvannyuma ye ne Diana okuggalawo essuula naye bwe wayiseewo ebbanga agenze azuula kidana Nabatanzi zaabu we yasuula wadde kale Diana ye yakyawa yandiremeddeko ng'omusajja amanyi ky'ayagala so si kweyisaako ebyo eby'ekidaawa kati amunoonyeza mu kiwato ng'alingala. Diana agamba bw'otunuulira enkaliriza omuwala mu katambi tamwefaananyiriza baswadde abaasuubidde nti bamumaliriza mwafiridde mu firimu yammwe ey'okunzikiza abawala abalungi gye bali e Masaka ssebo Rwasama weerabire gye wandaba sirina sipeeya kugenda ewa kiseka fa n'ekiwundu ku mutima gwo ojjanjaba. Ago ge gabadde amawulire gaffe mwebale kutulaba mwenna abalabi baffe ogakutuusaako mbadde Abedunego bebe. Subscribinga bibenga bikutuukako byonna ebiri mu ggwanga mu ngeri ey'omulembe weeraba.